Mwami yono mwena mumanyi bulungi ayambala esati ya kyenvu yenvu eriyawo ya orange erimu obukubo obuddugavu mwena mumanyi ye Balam yavuddeyo n'alajanira Abanayuganda bamubereremu Abanayuganda bayimirire wamu naye Muzayi Museveni amubereremu ali mu cruising emaali eyo na yonna gye yateeka mu South Sudan. Yakwata sente obuwumbi 16 na global business ez'enjawulo mu Sudan. Yaweebwa liizi ya myaka 25 okubanga akolerako bizinensi ze nga tewana kimu kimutataaganya. Naye n'emyaka gyate ginawo kuwera 10 abasajja nga bamuyifuulidde ave ku ttaka eryo agende oba buli sente zaafuna. Agabane nabo ebitundu 5 ku 10 muganda ogo yali yateke South Sudan addukanya businesses ze oyogo basoso okuwamba bamuwambye bamuyita Andrew twano omwamanjali paka kati yawambiddwa naye kenyini nyini bala mwati dogende Sudan kuba agambye nti abasajja basobola okutta abe Sudan yabo naye kusingira daladala yalajanidde mwami Museveni namugamba nti ayogereko ne mukulu munne Salva Kiir we South Sudan tibagonjole ensonga ezo nenga tuzeko mu reality kuba kati bino kita katulina mu fiction baramu okugamba Museveni ayogere ne Salva Kiir baba South Sudan baleme okulemesa business ze okwepaletinga mu Sudan kati kansoke mbuze gwe okute bilioni okute obuwumbi 16 obujje mu Uganda obutadde mu nsi endala gyotadde business jo ekyo kiyambye kitomu na Uganda okimanyi bulungi unemployment rate ya Uganda eri 83% chukago okute business ogenze ogitadde mu nsi endala ate eganye okuvaayo eganye okubeera successful ate ovaayo oli mukulajanira omukulembeze w'eggwanga nti agenda akutaase naye era njagala weegendereze nti abasajja bano bonna bonna basuutasuuta gavumenti ya Museveni ababeerawo ne bagikubira akagoma bonna bonna basajja balina ssente naye bonna bonna bizinesi zaabwe teziri mu Uganda ziri wabweru bwa Uganda mujjukira olunaku oluvuddeko awo badde bainterviewinga agahindo tafiri n'avaayo n'agamba nti naye kenyini nyini bizinesi ze teziri mu Uganda ziri wabweru wa Uganda kikulagaki abasajja bano bakimanyi bulungi wano wetuli wafu nnyo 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 era tebasobola kwesigawo na kusigawo sente zaabwe era bo bamala okubba mu government olwonga sente bazikupanya babagula business mu nsi endala eno nga basuuta suuta Uganda weri ennungi amateeka bwe gakola Balam yavuddeyo n'agamba nti nno e Sudan wali impunity ejjudde wali ebikolobero byonna byonna byomanyi obutagoberera amateeka kwegaba yagami buli kimu kyomanyi kiri South Sudan era nalajanira bana Uganda baleme kutwala business zaabwe mukyajjukira ebiseera we baganira Bobi Wine okukola enambole n'agezaako okuteeka ekivulu ebusaabala naye ne bamugaana actually n'ekivulu ekyasembyeyo nakyo bamugaanye sebo mukulu ono yavaayo ye na secretary of secretaries Bobi Wine era namugamba n'omugamba nti wabeera ayagala okukola Bobi Wine agenda afukamirire Museveni agenda mwegayirire ebintu byali bigabya bya Balam n'agamba Bobi Wine agende yegayirire mwami Museveni waba yagala okuddamu okukola ebintu bino nga we yabyogedde ebiri e Sudan nti simanyi wali impunity y'amaanyi wali obutagoberera mateeka obujjudde bwe kiri ne wane ewaffe era ojja kwekanga nti wona agenda e Sudan babalam baayo ne bakusaasira baayo bajja kugamba ebyo Balam byoyogera olimba nti bona agende South Sudan kati n'oyogerera ebigambo ebyo bakusaasira baayo ne Balam baayo bajja kugamba nti tulekere eddembe lyaffe totutaataaganyiza nsi we batyo bajja kugamba kati gwe munayagana mpuliza njagala okitegere nti bana basajja bali just kubba bubbi ssente tebalina na kimu kye baagaliza muna Uganda bo kye balinawo nti ssente mmeka zibatadde mu nsawo yaabwe era sente mmeka ze babbi ate buli ze babba nga bazitwala ebweru nga bainvesting eyo buli naku bavaayo ne bayogera ebigambo bingi nti Uganda nsi nnungi buli kimu kiri bulungi era Museveni weebale fuga paka last biki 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 gwe lwaki oba ova mu nsi ennungi n'ogenda bizinensi zo ziteeke mu nsi ate etali nnungi